Uganda ne Tanzania bakola endagaano y'okuzimba omudumu ogugenda okutambuza amafuta agalina okusimbibwa mu bitundu by'e Bunyoro oguyitibwa East African Crude Oil Pipeline era nga gwakumalawo obuwumbi butaano bwa ddoola nga bwe buwumbi 1,800,000 mu za kuno. Amafuta gano gasuubirwa nti ge gagenda okwongera okutumbula ebyenfuna by'eggwanga singa gatandika okusimibwa. Olwaleero abakulu ku baminisitule y'ebyokwerinda nga bakulembeddwa minisita waabwe Vincent Ssempijja balabiseeko mu kakiiko ka Palamenti akakola ku byokwerinda okukubaganya ebirowoozo ku mbalirira y'obuwumbi 300,000 ezabaweereddwa minisitule y'ebyensimbi mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025. Mu mbalirira eno bano baagala obuwumbi 2.5 okukuuma omudumu gw'amafuta agagenda okusimwa okuva kuno okugenda e Tanzania kyokka ssente zino tezaateereddwa mu mbalirira. How much money is needed for ECOP security? 2.5 billion. Muwulira pipelines eziva e Russia ezigenda mu Europe, muwulira n'eziri underwater engeri gye bazikubamu, bituwadde okugamba kineki tuyinza okulowooza nti tujja kuteekawo pipe tugende twebake naye ndowooza tebikola. So kiwetaaga okubeera n'obukuumi bwa pipeline eyo ate obuli obw'omulembe si kutambula obutambuzi, kubanga omuntu nibwo otambula obutambuzi oli ayinza okukozesa amagezi amalala. Bano era baagala obuwumbi 997 nga buno bulina kweyongera ku musaala ogusasulwa abasirikale kyokka mu mbalirira ejja ssente zino teziriimu. Ku ssente zino kuliko obuwumbi 27 okusasula abairudiyo abawandisibwa okulwanyisa abajambula ba ADF, obuwumbi 76 okusasula bannassayansi abali mu magye ssaako n'okulinyisa omusaala gw'abajaasi abali ku ddaala erisookerwako oba private okutuuka ku captain. Bonna ba scientists nga ogyeko okuba nti onali mu uniform obaolimu. So awo tukyafunyemu obuzibu nti esente tezitumala zebatuteredde mu siling nga bwe mwagivuddeyo. Gambye tebabongera esente babakubanga ne sente zino zennyini bazikozesezza bulungi. Bye beetaaga bingi, esente zebeetaaga nyingi ezitabaweereddwa, naye ne kwezo entono ezibaweereddwa basaana batuwa assurances nti zigenda ziyambe omuntu wa bulijjo okukuuma obulamu bwe n'ensalo zaffe. Ate ekikwekweto ky'okulwanyisa abajambula ba ADF ekya Shuja, UPDF egamba yeetaaga obuwumbi 6,200,000 omwaka mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja kyokka nga babawaddeko obuwumbi 2,200,000. Akakiiko nga katuddewo abaddewo okwemulugunya mu bamu ku babaka nga balumiriza abakulu mu magye okutwala ba UPDF DRC nga Palamenti tebawadde lukusa. Kati kyovudolaba itemu yaabwe eya bilioni 2,200,000,000 fenga Palamenti kitusiba nnyo emiguwa okuzikiriza nga baliyo mu kuyisa olugayo mu Palamenti nga tebafunye lukusa oluva eri Palamenti. Ate nga bwe kyali nti bw'obanga olutalo luba lutalo, ekintu ng'ogenda kikola mu kuzinduukiriza toyinza kumala kulanga mu mawulire nti kiki naye oluvannyuma kyakolebwa ng'amateeka bwegakola ki bwegalagira era Palamenti emanyi. Ensonga endala ababaka gye babaddeko n'ebibuuzo yebutya abasirikale okuva mu UPDF gye bakomekereza nga bawa abantu ba bulijjo obukuumi ekikontana n'amateeka. Kino kidiridde Richard Muhumuzo wa SFC eyali akuuma omusumba Pastor Bujingo okuttibwa. Bano Minisita Ssempijja abaanukudde. Omusirikale okutuuka okwambala ennyota oba okwambala ekyambalo ky'amagye ayita mu bugubi bw'amaanyi abonaabona nnyo, naye amateeka ga Uganda gakkiriza omuntu atali mutendeke mu magye tasobola kuumwa magye. Eyo ensobi nnene. Poliisi etwala obuvunaanyizibwa obw'okukuuma abantu n'ebintu byabwe, amagye gaggyibwe mu kuzanyisibwa bwe gatyo, era nga komiti tetujja kukola ripooti nga tebannaba kutuvaayo kutubuulira. Koporo Muhumuza yabadde akola ki ne Pastor Bujingo n'okufa kwe kwavudde ku ki? So okukuuma omuntu yenna ne bwe kyandibaddewo oba tekibaddewo kweyo keesi bagibuulirizaako eyo eri mu kubuulirizibwako bajja tubuulira, naye okukuuma nga nkitwadde awamu
ekyo kya chafu kya government ne gwanga kisinzira ku bukuumi ki omuntu wandiyetaze era tusobola bumuwa. Aba ministeri by'okwerinda bagamba nti bwe baba bakukuma eggwanga n'ensalo zaayo obulungi bandibadde beetaaga obuwumbi 9 kyokka baweereddwako obuwumbi obusukka mu 13 bwokka. Juma Kiria, NTV Akaongezi.